po jako akawuwo nonya gwenkanya uko olokwera nti nakoma kumugogo akufa olwaba abantu abakola ambusi mukubo okunzita Hajati Fatuma Nabikofu tumusanze mu makage seta mukono nga pocha n'ebiwundu ebyamutuusibako mutabani watenga kansala kikiro muluka gwe bukerere ku lukiiko lw'emikono Hajimara Kabuse ngono yekobana ne bane tine bamutega mu kkubo ne bakuba emmotoka mwe yali atambulira amayinja agayasa endabirwamu n'oluvannyuma ne gamukuba ku mutwe ono ategeezezza engeri kansala ono gye yamulumbamu gwagamba nti mwana wa mwannyina Burhani Mukwenda nti okumukuba ejinja ku mutwe bali bava mu lukiiko lw'ekika olwali lugendeddwamu okugonjola ensonga z'ettaka kyokka oluvannyuma okufuna obutakkaanya okuva mu lukiiko nti kansala ono yasigala atali mu mbeera zezimu kati otwamala meeting okuvaayo olumwana ne bakola ambusi mu kkubo ne bagezaako nga bagala kuntemulira ki katonda yazze baawe bamala okukuba ejjinja baayagala emmotoka eyimirire naye ne tasobola kuyimirira Nibasigala nga bagikoba paka dreva yasobola okufuna amaanyi agaavuga ne tudduka kwabo abaali basalawo okuntemula naye bwe baakwatibwa n'ateekebwa esseeta baamuggyawo Nabikofu alaze obutali bumativu ku ngeri poliisi y'emikono gy'ekuttemu omusango ng'agamba nti walabiseewo obutali bwenkanya OCCID yatuma fayiro eyo n'egenda emikono kyokka yatuuka emikono Nibategeeza nga we saakola statement n'owe mmotoka ati yakola statement. Poliisi ya mukono ejjudde enguzi. Era ojja kwesanga nga newe muwala wo RDC alemereddwa olw'enguzi ya poliisi ya mukono. Ssebo tetulina bwenkanyi tebalina okuggyako buli kimu kyonna enguzi. Bwati alajanidde omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni okuyingira mu nsonga ze asobole okufuna obwenkanya era n'avumirira enkola ya poliisi ey'emikono gy'agamba nti evuluze nnyo omusango gwe. Ssebo tetulina bwenkanyi tebalina okuggyako buli kimu kyonna enguzi mukono ajjudde enguzi. Ssebo mukama wange nsaba bwenkanya nsaba otunuulire poliisi y'emikono okusinziira okubeera ddala. Lwe bajja fayiro yange seeta ne bagitwala ewaawe emikono ne babbamu ebintu byange byonna statement yange ne bagiggyamu ne bajjamu n'ey'emmotoka gye baakuba bwe baali bantemulira ne basobola okubeera nti balaga ate nze gwe baali batemula nze mukyamu ne bakulembeza bali. Mukwogerako ne kansala Ajimura Kabuse agambibwa okwagala okutemula ajati ono nga tuyita ku lukomo lw'essimu yeganye eky'okukuba Nabikofu newankubadde nga balina obutakkaanya ku ttaka ly'ekika ng'agamba nti naye yamuggulako omusango ku poliisi. Mukwogerako n'amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Luko Weisigire akakasizza nti omusango guno gwaloopebwa wabula nga balindirira mulamuzi ababuulire bwe gunaatandika okuwulirwa. Najja naye n'amukulako omusango fayiro zonna z'ompiki ezibiri ewaako. Genda mu kkooti sipeeti yakyo okwatuka ensinga ani ayina okujuliza obw'amaanyi bwetona twanoonyereza ku kiikayi. Patrice Kyewalabye yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television. Sobola kukkiriza okujjako ng'obwenkanya mbufu.